Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadan Mubaje avumiridde kya President wa America Donald Trump okukkiriza ekibuga Yerusalemu okufuuka ekikulu ekya Isirayiri n'asaba ensi z'Abawalabu okwegatta okukiwakanya. Era tuvumirira ekikolwa kya President wa America Donald Trump eky'okugamba nti n'ekitebe kya Embassy ya America bakijje mu Tel Aviv bakitwale Yerusalemu. Era tusaba rebika nti kivumirirwa era ekikolwa ekyo kikomezebwe nibagirawo. Okwogera bino abadde ku mukolo kwatongolezza omusomo gw'ebyalan ku muzikiti gwa Kampala mu kati ng'ebyalan bino biweereddwayo gavumenti ya Butuluuki era n'asaba abazadde okuleeta abaana baabwe bayigirizibwe omulimu guno ogw'omutwe. Omuntu anaaba asomye bulungi ng'amanyi okutunga obulungi tuyinza okunanyiga ekyafunamu ekyalaani n'akibeera n'akitwala ebweru. Agamba nti okuba n'enjawulo mu madiini tekirina kuvaako obusosoze yadde empalana. Muleete abaana basome ebisigadde byonna Supreme Council weeri yammwe. Abamu ku bazze okuyigirizibwa bebazizza gavumenti ya Butuluuki olw'okubalowoozaako mu ngeri eyo. Era nebaza nnyo Sena Foundation eyasalawo netuyamba era nga nsaba Allah nkyeremu obwangu sobole nange okubeera nga nyigiriza abala. Ate abaana b'abajaasi ba UPDF babakoledde akabaga ka Ssekukkolo nga kabadde ku kibangisi kya Barracks ey'e Kakiri basanyusiddwa abayimbi okubadde Judith Babirye ne Baby Gloria era nga n'abaana bolesesa mu kuyimba okuzina n'okuzannya emizannyo. Omuduumizi w'eggye lya UPDF Major General David Muhoozi yawadde omugenyi omukolo ng'ayogedde ku nteekateeka gye balina ey'okuzimbira abaana ebifo ew'okubeera kirongoose embeera mu bakulira. Ngamba nti eno kwota y'abaana b'abasirikale naye olina okukolifayinga tewali kugamba nti tubasosola. Bwamaze akwasiza abawanguzi ekikopo n'okuwa abaana ebirabo omubadde amasaawa emipiira n'ebirala n'abasuubiza okubawa embose ez'okwokya. Rebecca Mugume akwasaganya ebyamaka mu majje ga UPDF alambuludde ku nteekateeka eno. It is including military police and first div Kakiri. Oluvannyuma asaze nabo keeki mu ssanyu. Tebyalo mukage Kalongo bisanyukidde essomero libazimbiddwa mu kitundu kyabwe. Essomero lya Building Tomorrow Danda Primary School likwasiddwa abatuuze ku byalo okuli Kitabona, Danda, Muge, Bubenda, Lusasa, Namusujja ne Kabale. Akulira ebyenjigiriza mu disitulikiti eno Bale David Mukasa yakuliddemu omukolo ogw'okuggulawo essomero lino ery'ebibiina omusanvu era nga kati lyakeewandisaamu abaana lukaaga. Singa disitulikiti tugenda kuteekawo embeera okulaba ng'abasomesa b'eddanda bafuna kodi abasomesa basobole okusasula. Abatuuze bategeezezza tebadde tebakyalina ssuubi lya kusomesa baana baabwe naddala ab'obuwala kubanga babadde bagezangako okubasindika mu masomero naye nga gali wala. Nalina abaana babiri nga basomera wala mayiro nnyini baasanga abasajja ne babagunda. Akiikiridde aba Building Tomorrow Uganda Jethro Benedict Kazongo asabye abazadde okuwa abaana baabwe ebikozesebwa ku masomero. Okuviira ddala okumuwa engatto, okumuwa ebikozesebwa byonna. Ne nannyini kampuni ya Big Pig Byansi Moses abaddeyo n'ategeeza bw'ati. Tusaba gavumenti okututunulamu ennyo ngaffe ab'ekitundu kino okwongeramu amaanyi okutusembereza services ennungi ez'ebyenjigiriza.